Ennaku zino mbadde nawummulamu nga sikyayagala kola video nga njagala kwewamu wiiki nnamba. Naye President speech gy'awadde olwaleero speech ya byafaayo. Era singa tubadde tulina omukisa nti buli mubaka yenna eyeegwanyiza n'alina kadi ya NUP asobola okutambuza message omukulembeze gy'awadde olwaleero nga ye message gy'atambuza mu balonzi gy'atambuza mu bannayuganda twandibadde we tukutte nga wanywevu. Naye eno message yange egenda eri ababaka ba NUP mwenna. Ababaka ba NUP abalina tiketi ya NUP abali ku kadi ya NUP n'abeegwanyiza kadi ya NUP. Kino tukibasaba. Tetulina kye tubeetaaza era temulina gwe mugenda kuweereza. Era temulina gwe mugenda kuweereza, temulina kye mugenda tuweereza. Tubadde tubasaba mutambuze enjiri y'enkyukakyuka. Ababaka baffe mutambuze enjiri y'enkyukakyuka. Muleme kubeera nga mwekunganya ku president na kwekubisa bufaananyi naye nakuwanika bukonde. Ababaka baffe mukwatenga message y'omukulembeze mujongereyo eyo mu balonzi bammwe mu constituencies zammwe gye musiiba. Mbadde ntambula leero yensonga kinkoze video eno nensanga akafaananyi kano. Akafaananyi ako okitegeera akafaananyi ako mukalaba oyo muganda waffe ekibiina kyaffe ekyaniriza buli omu Zambaali Blasi omukasa tukwaniriza mu NUP. Naye ffe eno jojja munnange tukubamu ebituli era tukola ki? Tukubamu ebitaala tusooka ne tukuchekinga ne tukukyusa ne tukwetegereza ne tukuteekako erise Joji. Kubanga banno bangi abazenga gwe abatu disappointinga nga mwe muli kaziwe Bashiri. Oyo yatu disappointinga Lord disappointinga kula mauno. Nga yomwe yalakola ku TV y'abanyampi nga bakuba NUP naye nga ate yomu yakolayo nga atalaga apozinga government nga ate gyakolera kubanga yakolanga ku mukutu ogwa government ogwa bukedde. Era bwe yavaayo najja ne tumwesiga ku bigambo bye yalayogera. Kati ennaku zino tetukyagendera ku bigambo Blasi omukasa. Tugendera kubikolwa era ffe tujajinga kusinzira kubikolwa byo kubanga twakkiriza mu bigambo twakoowa. Temujja kuveeyo mu comfort zone mujje mutwetege. Ffe tubayirewo omubiri batukube tunulira abaana be bali mu kkuba ekawempe. Batukube batumenya amagulu bateeke mu makomera batukutula emigongo. Mwe mutuukeeyo mutandike kulira ku kakeeka mutandike kulya na nakyemalira kubanga mwamanyira comfort zone zammwe. Tetulina kye tubeetaaza. Ababaka mwenna bagala kadi ya NUP. Eno message yange egenda eri gye muli. Era nsaba ba comrades munnyambeko tutambuze campaign eno tutambuze message eno okugiteeka mu babaka. Mwenna abakuba ebipande bino. Abakuba ebipande byammwe ebyokwesimba otwagala ebintu ebyo ku bipande ebyo. Twagala ekifaananyi ky'omukulembeze Robert Kyagulanyi SENTAMU nga kye kinene. Gwe newe weeteekawo nga gwali emabega. Omukulembeze nga yasooka mu maaso ng'ate kwali munene. Ekyo ky'abaana bakyogerako dda. Ensonga ey'okubiri ba comrades nsaba mumpagire tutambuze campaign eno. Buli muntu yenna anaakuba ekipande bwe kiti ng'aweereddwa kaadi ateekengawo ekigambo wansi protest vote. So si bino bye muwandiikawo mbu simanyi olw'obuweereza obulungi temulina kye mugenda tuweereza kubanga n'abaliyo tebalina kye batuweereza. Ffe kye tubaagalako kimu kutambuza message ya mukulembeze eya protest vote. Bwe munaamala ekyo mutambuze message y'enkyukakyuka kye tubaagalako kyokka wasigadde muli essente zammwe nga bwe mwagala mu paalamenti. Naye temugenda kujja wano mbu olw'obuweereza obulungi buweereza kiggolooza bw'ogenda otuleetera kubanga n'abaliyo essaawa zino akulembera Nansana municipality wa NUP naye buweereza ki bwawadde ab'e Nansana. Tewali buweereza bwogenda tuweereza nga tumaze kukyusa system nga tumaze kukyusa bukulembeze kuviira ddala ku mutwe. Kati ebyo bino bye muwandiikawo mbu simanya londa simanya gundi vote gundi simanya olw'obuweereza obulungi tuwagala muwandiikewo ebigambo protest vote. Bino simanya bye muwandiikawo olw'obuweereza obulungi mukyuseemu. Temulina buweereza bwe mugenda tuleetera temulina buweereza bwe mugenda tutuusaako ng'ali ku mutwe atematema ensimbi y'omuyi w'omusolo ye simwetegefu kutuwa buweereza. So twagala message ya president eyite mu mmwe ng'etuuka ku ground eyite mu mmwe ng'etuuka ku bantu bennyina bali mu constituencies zammwe. Wabula muleke kubeera nga mugoberera president kwegamba ng'akasumugoberera nga buswera. Genda kwekubisa naye bufaananyi kuwanika bukonde. Twagala naffe mutufunemu nga bwe tubafunamu. Bwe tubawa kadi ne mugenda mu parliament ne mutandika okufuna omusimbi ogutokomoka nga nammwe tubafunamu. Message zaffe nga zituukira ddala ku bantu bammwe eyo gye muli ku bantu bammwe eyo mu constituencies zammwe ze mwagala okwesimbawo. Muwandiikeko ebigambo protest vote 2026 akalulu ak'okwekalakaasa. Bye bigambo bitwagala
ku posta zammwe nga kuliko gwe n'ekifaananyi ky'omukulembeze. Bw'omala obiteekako ebyo ebifaananyi owandiikewo ekigambo protest vote waggulu, oba okiwandiika mu side protest vote nga bwe mubiwandiikawo. Wano wansi oteekewo akalulu ak'okwekalakaasa, so obuweereza obulungi, simanya omuweereza omulungi, simanya biki. Tewali muweereza mulungi ng'ali mu sisitimu nfu. Tewali agenda kuweereza bulungi ng'akyali mu sisitimu envundu. Tosobola kuweereza bulungi mu sisitimu envundu kubanga n'abaliyo ssaawa zino ba NUP naye tebalina buweereza bulungi bwe baleese. Era ebintu bikyali bibi. So muleke kuwandiikako bigambo bitasoboka nammwe bye mulaba nti nno twakooye ennimi zammwe ezo ez'abannabyabufuzi. Simanya munnonde ngende mbasakire, simanya biki nga bwe mwatusakira ddi kubanga n'abaliyo tebalina kye batusakidde, tebalina kye batuleetedde, tebalina kye batujjiddeyo okujjako okubonaabonera ddala. Era nalabye Anifa Kabanda ew'e Butambala ng'alina by'ayogera mbu simanya kuwa miliyoni emwemu, simanya obubiina bino obwo. Kati naye tayawukanye ku Museveni agenda agaba 1 million PDM n'agenda ng'alambula obubizi busatu ng'ate aspending sente z'omuwi w'omusolo empitirivu. Kati gwe Anifa Kabanda nawe oba tofaananye naani ne Museveni, oba tofaananye na bano bammemba ba NRM abagenda bagaba obusabbuuni n'obunnyu n'obuti n'obusukaali babawa obululu, nawe oba toyawukanye nabo. Gwe kiso kijjawo ekigenda nga kigaba akakadde yeggo okajjawa. Mutambuze enjiri ya president gy'atambuza, mutambuze message ya mukulembeze gy'atambuza, mutambuze protest vote. Tetulina kirala kye tubaageza, tetulina kirala kye tubeetaaga, mulye ssente zammwe nga naffe mutukolere emirimu gyaffe gye tuwagala ffe nga ffe abaabalonda, so sijja mmwe egyo. Mutambuze enjiri y'enkyukakyuka, mutambuze enjiri ya protest vote. Okitegeera ekintu ekyo. Era ndabye ekifaananyi ky'omukulu Zambaali nenvaayo nenkola video eno naye mbadde siri mu muudu ekola video olwaleero, era mbadde neewaddemu kaalivu ka wiiki nga nange ndaba ebigenda mu maaso. Oba okitegeera ekintu ekyo, naye mutukyusize mu bigambo bye muwandiikako, mutukyusize.